أحصي يا الله المبدي wekube mu mutima wekube mu mutima kubanga ekyo kyolina gwe kyolabanga ekitono kyonna kyolina waliwo akiyayanira nga muli agamba nti senga mbadde nze gwe ekyo kyonna kyolaba nti olina kitono kale kampe ekyokulabirako kale nze nzenna nemba nga sirina mulimu waliwo ayayaana akakatono kofuna gugogamba nti si mulimu ogw'okukima amazzi ng'olyaga nti kale senga nze mbadde nnyina obusobozi obukima amazzi nga nnyina amagulu nga nsiri mulema nandibadde wakiri omanya nti buli lunaku kati nga ye eyo bizinensi yo ayina n'embala gyagibala abala bwe nkima ebidomolo olunaku buli kidomola kya sente 5 kale wakiri olunaku nfunayo emitwalo 3-2 mu mazzi gwe gwolabanga ate atalina mulimu gwe munnange asiika muwogo kabalagala n'ebirala waliwo oli nga ye ali awo ekyo kyabala agamba nti Allah nampa obusobozi nenfuna kapito oyo nyinza okugaggawalira nga atambula bwati n'atunulira ebizimbe ebyenjawulo nga ye muli kimuwa nti abakuba ku n'omulimu ng'ogwo asobola n'okuzimba ekizimbe ng'ekyo kati nno Allah baba alina kyakuwadde mwebaze ate mu kumwebaza oyongeranga okubaako kyokwatako ku ekyo kyolabanga ggwe ekitono n'owaayo Allah oyongere okumusaba ate akwongere era oweeyo era akwongere mbategeeza nti olunaku olw'eggulo olunaku olw'okutaano alhamdulillah obubaka bwammwe bwe mwatutikka twabutuusizza gye bulina okulaga tumaze weeks zibadde ndowooza nga 3 nga tubakubiriza okubaako kye tuwaayo tugende tukwatizeeko essomero ly'eka emishego eri mu Kajara mu disitulikiti y'Entungamo eryetaaga okusereka okuggala pulasita n'ebirala era mbategeeza mu butongole nti nga tukulembeddwamu mukama waffe ng'ebisinga obungi bwe mwabirabye live naye twabadde tukulembeddwamu mukama waffe Haji Karimu Kaliisa ne tukwata obukadde 20 ne tubutwala eka emishego naye era still omulimu tegwawedde ogw'eka emishego tegwawedde waliwo akakyabulamu waliwo bingi bye batyetaaga okukola kitegeeza gwe abasobodde muganda waffe asobodde ng'osobola okuyitirayo bakwate kubasike ku mukono bakyalina bye betaaga bingi ddala bwe twamaliriza ate ne tugendako ne mu bitundu ebirala eyo nga ku nsalo ya Uganda ne Rwanda era nayo alhamdulillah ntubako kituwayo kati ekyo ekifaananyi kyekyeka emishego awo weka emishego ekizimbe nga bw'okiraba ekyo kikyalina ebyetaagisa bingi ddala obukadde 20 obwo alhamdulillah bwayambye era bulina bwabatuusizza naye bakyetaagira ddala bw'oba ng'osobodde muganda wange mukadde wange batuukirire obasike mu mukono kaakati tugamba nti olw'okuba nti n'obwetaavu bukyali bungi abantu abeetaaga ekyokulya bangi n'abalala bonna tugamba nti twongere okubaako kye tuwaayo ate tubeeko ebirala projects endala zetukola otunulira bwe twavudde awo twayolekedde eri gyeggayo gye twagabye ebintu eyo naye mu kubigaba eyo gye twabigabye nga tukulembeddwa mukadde waffe Haji Imamu Kasozi ne Haji Karimu Kaliisa natunuulidde embeera z'abantu ze balimu n'okwebaza kwebaza mu mazima ddala ne kinkwatako nti singa kiba kisoka buli lunaku twandibadde tukola ekyo tuline mukadde waffe Sheikh Shafiq Mafo amakya g'olunaku olwaleero era nja kumusaba ababuuzeeko ate
ayongera okubaako jjukira nti muno tufuna bingi, tufuna okusoma, tufuna empeereza okuwaayo n'okwejjukanya. Wabula nga Sheikh Mafu agenda kujja gwe kyonna ky'olina kyegambye nti gwe okiraba ng'ekiro n'ekinene, ne bw'oba olinaku ku ssimu 5 tuweeko tusobole okutuukiriza ebinene. Yita ku 0776 444 220 0776 444 ate owa business number owa Airtel bw'oba ng'oli wa Airtel kozesa business number eyo nga bw'ogiraba onyiga *185 *4 n'onyiga yes. Onyiga yes egenda kusaba business number teekamu emitwalo 6 ebeera mu 6 ne 0 yongerako zibeera 5 olwo nno n'onyiga okay ejja kusaba amount teekamu ky'osobodde emitwalo gye 10 20 5 7 2 15 13 8 5 oba 8 kyonna ky'osobodde oluvannyuma nyiga okay ekusabe reference teekawo swadaka oba salaamu oba amanyago oba enamba y'essimu onyige okay ekusabe pini ogiyingizeemu nga bwewagisetinga onyige okay message ojja kugifuna ng'ekakasa nti kyowaddeyo kituse. Kambakwase Sheikh Shafiq Mafo ate twongera okubaako kyetujjukanya wamu n'okusoma. Sheikh Shafiq. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah tumwebaza. Alhamdulillah. Okuva olunaku olw'eggulo tuli mu dduka veno deno okuva olwokutaano ne bwe tubanga era tuggukidde mu studio tunyonnyola kibaddeyo at least kizzaamu amaanyi. Twagala bategeeza baganda baffe abatulaba era abatugoberera nti obubaka bwammwe bwe mwakatuwaako twabutuusiza era ndowooza obujulizi ku screen mbulabye nga tulyeko emishego naye twagala bategeeza baganda bange nti omuntu bw'obanga olinamu omutwalo togulya bw'omu abantu bali bubi. Bw'obangamu n'omutwalo Sheikh togulyanga bw'omu owangako banno ne balyako abantu Sheikh embeera gye balimu si nnyangu. Ate si wano wokka mu nsi yonna bw'ogenda e Kenya ojja kusangayo abasabiriza, bw'ogenda egindi ojja kusangayo. Naye bw'atyo Mungu bwe yatonda edduniya bwe tulina okuwangaala alina kuyambako oyo atalina. Tomanyi kye kitegeeza muntu okuŋŋaana ng'akima ekkiro ya sukaali. Tomanyi kye kitegeeza muntu kujja ng'awulidde nti waliyo ekitole kya sabbuuni. Tomanyi kye kitegeeza muntu kujja ng'amanyi nti waliyo ekiro 5 ez'akawunga wallahi nga zakimye. So Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akutadde mu bantu asobola okwetuusaako kyonna kye weetuusizaako ogambanga nti alhamdulillah kubanga abantu obulamu bwe bayitamu si bwangu ba Sheikh. Abantu obulamu bwe bayitamu si bwangu era bw'obangayo n'obusobozi bwonna bw'osobola okugamba nti zino $5,000,000 kangende musalamu charity nziweeyo mugende mugabire ku beetaavu wallahi oba okoze omulimu. Era katwebaze muganda waffe gwe bayita ani Abdullahi Will Abdullahi Asahfi. Allah abeerenga ayongera omusiima olw'omutima ogwo omulungi gwalina gwalaze okulaba nga aliisa ku baana Adamu. Allah agamba atya ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. So muganda waffe Muawiya Mukasa muganda waffe mutwebalize mugambe abaddu basiimu olw'omulimu gwe yakoze. Bannaye kyali badde kinyuma nnyo omuntu naye bukyeko ku makya omwana Adamu atabula akakyera ati naye ng'asabira ani yakaguze. Oli atabula akakyera ati olwejjeyo engoye okuzooza naye ng'ekitole kya sabbuuni omuti gwa sabbuuni kwamenya gwe yaguguze. Omuntu akwate ekijiko kya sukaali ateekamu ati mukuugi awoomerwe
nga obuwunga gwe yabuguze kasukali kataddemu gwe yakaguze. Nze ngamba obulamu bwe butyo wali badde tutambuliramu obwo obulamu bw'okuyambagana kubanga mu dunia muno teri ayagala kubeera bubi. Allah akireeta buleesi ne kikwatirayo. Oluusi nga n'okusoma bagamba nti omusajja gw'olaba oyo gw'owadde hafu ya sukaali yasoma. Naye Allah bw'ati bw'asalawo lwa munne. Bannaye abeetaavu bagezaako naye Allah abawadde ayagala muzzeeko gye bali. Tuzzeeko gye bali, Allah ajja kubeera nga asiima. Bwe twebaliza era buli muntu yenna asobola okuyita mu Salaamu Charity obubaka buno oyagala butuuke eri abo bannyini bo, afuneyo ekyokulya, afuneyo ekyokunywa, afuneyo akagoye akapya, afuneyo. So bwe bakowoolanga n'owulira nga bakoowodde nga nti kati ekiriwo kwa ngoye. Bane bw'obanga olinayo ebigoyegoye bireete abantu ababibakolera, bikanzukanzu bireete abantu ababibakolera. Olinayo kyonna kyolaba ekiyinza okuleetera munno okuteeka essanyu mu kifuba. Bannaye Nabbi sallallahu yagamba si wa muffe oyo ayeebakanga akkuse nga neiba waasuza enjala. Oyo si wa muffe gwe ne weebaka n'okugulu n'osuula eri nga sheekh neibawo asuza enjala, toba wa muffe. Yamba ku banno abatalina, yamba ku banno abatalina. Naye aliyeko bulungi nga bw'olidde n'okkuta n'oga nti bane n'okunywa sijja kusobola. Waliwo omwana Adamu ng'obulamu bw'edduniya buno asavaivingira ku lumondo ogwo tekuli nanva. Waliwo omwana Adamu nga ye obulamu bwe bwonna sekamala omwaka nga talabye kasukaali. Sukaali nga yafuuka kasukaali kyokka ng'amwagala. So sigama muno nti yalwala sukaali oba baamumugaana amwagala. Naye omwaka ne gugwa wali nga tanywedde kasukaali. Kati watya sheekhe owaddeyo kyowaddeyo ofuuse ensonga ey'omwami oyo oba omukyala oyo okunywa ku sukaali nga olina kyowaddeyo mu kumanya ne mu butamano gati kale kambaweeyo. Naye nga sukaali gw'ogenda oyo gw'owaddeyo agenda kutuuka ku muntu amaze emyezi oba omwaka nga tanywa ku sukaali, olowooza agenda kusabira dduwa ki? Sheekhe osenga ndowooza walabye bwe twawadde eri gye twasembye e Rwanda. Omukyala oba yabadde eitha gwe basoose okuwa awo, eitha gwe basoose okuwa oba yabadde owookubiri mu kumukwasa n'afukamira wansi. Ebigambo bye yalombozze, Allahu akbar walillahi alhamdu. Edduwa ze yasomye ng'asomerwa olwakyo kye bamuwadde. Ruhanga jyo nategedde nti Ruhanga ye Katonda. Nga bambyolya Ruhanga akolebwa ati, Ruhanga akolebwa ati. Jyo omanyi nti ki Ruhanga muntu? Jyo omanyi muntu. Nage Ruhanga abakolebwa ati, Ruhanga abakolebwa ati. Ruhanga laba baraka bwe zifubutuka ne ziva e Uganda ne zituuka ku airport ne zirinnya paka Dubai. Baraka ne ziva mu kyalo. Omukyalo n'afuna ku sukaali mu parking kilo 2 oteekeko omuceere kali kapiisuuli kilo 5, oteekeko akawunga kilo 10, oteekeko sabbuuni kati yafuuka wakaweerege. Allahu akbar. Asinga ebbafu ebbeeyi. Mbadde mmanyi nti ntwoleza mu bbaafu. Kyogamba nti sabbuuni ayoza asinga ebbafu mwe booleza. Yes. Bwe bulamu kati Mungu we yabutadde. So bintu kati byakuyambagana na kusaasirigana. Sheekhe njagala kutegeeza nti ebigambo bino bitwogedde birina bangi bebikutteko. Era mu kubakwatako bo bagambye nti abalala banaatusangayo. Inshallah. Bwe batyo balina kye bakutte ne bawaayo. Bategeezeko kumanya kummwe abawaddeyo nti kye muwaddeyo kituuse. Okugeza Namere Shamira 1000 zituuse. Barakallahu fik. Namba 2 tufunye Umaru Senkali omutwalo gumu 1010 zituuse 1010. Namba 3 Rashida Raihan Nakasaga 1000 lutuuse. Namba 4 Mubaraka Fazal Abbas omutwalo gutuuse. Namba 5 Gilbert Ndayambaje 1000 lutuuse. Namba 6 ye Abdul wava muno akanana katuuse.
namba 7 Salehe Kisame 10 zituuse. Namba 8 Jalia Kasita 15. Augustine Kairu namba 9 Sings 5. Namba 10 tulina Scovia na Chema 13. Namba 11 Safina Nalubege 12. Namba 12 Aisha Nango 13. Namba 13 Abbas Lutaye 14. Namba 14 Janati Natume Kirwana 13. Namba 15 Abe Kirwana 13. Mungeri ya mutulina Agali Diana Wagibi Shabani Wandera Yusuf Anyumizibwe Suwedi Kamara Ayubu Wava Muno Halima Zawede Namia Fatuma Saidi Kamara Aisha Nakanjako Mariam Chosaba Safina Nancha Naila Kusima Madaba Moses Hassan Barasa Nswadi Bumari Salongo Naluze Hamiyati Nsubuga abibamu kubasokedde ddala nawe oba oyita 0776 442 kyonna ekiba kivuddeeyo bwe kigattako bwe kigattibwako ekivudde wange wa Sheikh Mafune w'omulala munnange kigenda kuleeta essanyu ku matama g'omuntu akamwenyumwenyu omuntu asanyuke abeeko kaalya oba bwe kikwata oliga nti atukitadde kati nga bola ku project y'eke Mishego mu mazima ddala ogenda kubanga ofuna empeera ebbanga lyonna 0776 enono ya MTN ng'egenda kuleeta amannya ga Salam Charity 0776 442 0776 atulaba ku Salam TV gwe atulaba ku Salam mu dakiika nga 2 maasawo tujja kubanga tugenda ko tufuna ku adhan ali ku Go TV ali ku Star Times ku Afro Mobile oba ku Facebook ngo olaba Salam TV tugenda kubanga tugenda ko mu adhan naye wa NBS no wasanyuka tugenda kusigala nga tukyakuweereza okutuuka ku saa 12 insha Allah. Waliwo obubaka ate obwenjawulo bwe tujja okuleeta ku 12 nabo sandyagadde obusubwe insha Allah. So tugende maaso Sheikh Shafiq Mafo okuba kukyatujukiza nga naye bw'osindika tyen 0776 eri mu mannya ga Sam Charity. Bw'obanga oli wa Airtel lozo kiraba business number gy'oba okozesa okusobola okuba nti n'oweereza riziki yo. Naam Sheikh. Alhamdulillah baganda baffe abalungi ab'ebitiibwa olwaleero lunaku lwa Sande omwezi gwe tulimu mwezi gwa Dhulqaada. Allah bwe yali ayogera mu Qur'an ekitiibwa yatugamba nti inna iddata shuhuri inda Allah omuwendo gw'emyezi maaso ga Katonda bw'obala giri emeka giri emyezi 12 shahran myezi 12. olunaku lwe yatonda eggulu n'ensi naye mweyo aya yennyini Allah n'atugamba minha mwegyo emyezi 12 mulimu mujo arbaatun hurum emyezi 4 nga jankizo ja mizizo tejeetaaga muntu kugizanyiramu jeetaaga omuntu bwekuba kuluma alumise gana amagego aganyweza. Yagamba temweryazaamanyiizanga mu myezi egyo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe yali atulaga emyezi gye giriwo egyo egy'emizizo ng'ogusooka gwe mwezi gwa Dhulqaada guno gwennyini gwe tulimu gwa mizizo. Omwezi oguddako gwe mwezi gwa Dhulhijja gwe mwezi ogugenda okuddako abaddu bwe bagenda okugendera e Makka mu hijja. Omwezi ogwokusatu gwe mwezi gwa Muharram ye Januari w'Obuyisiraamu. Omwezi ogwokuna gwe mwezi gwa Rajabu. Era bwe yali annyonnyola Nabiyuna Muhammad yatulaga nti esatu girinaaniganye ogumu gwe yawulidde. Esatu egirinaanye gwe gwa Dhulqaada guno gwe tulimu, Dhulhijja gwe tuddamu, Muharram gwe gwa Januari oli asooka. Kati ogusembayo gwe gwa Rajabu. Nkizo ki omwezi guno ze gulina? Omwezi guno ogwa Dhulqaada n'ogunaddako ogwa Dhulhijja n'ogunaddako ogwa Muharram n'ogwa Rajabu kye gulina
bw'okoleramu omulimu gwonna omulungi Allah subhanahu wa ta'ala asanyuka era aguzitoya nnyo nga bw'okiwulira. Advantage gy'ofunye ey'okubiri, guno omwezi gwe tulimu leero ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi gwa Dhulqaada. Si kalenda eri endala, eno kalenda. Kitegeeza tuli wakati wa mwezi. Okimanyi nti omuntu bw'osiiba leero n'osiiba n'enkya n'osiiba n'olwokubiri, Katonda empeera z'akuwa za mwaka. Leero ennaku enjeru bazita ayyamul bidh, ennaku enjeru ze zimu ku nnaku nnabbi z'ataalekayo kusiiba. Era mu kugattagatta omwezi gwa leero gwa muwendo, omwezi gwa leero gwa kitiibwa, omwezi gwa leero bajama mbakubiriza mugwekwateko. Allah ajja kusumulula biidhinillahi taala. Mwezi gwa mugaso nnyo eri omwana Adamu. Gwekwateko seka, gwekwateko tojja kwejjusa. Omwezi guno sallallahu alayhi wasallam yagusomesaako ebintu bingi. Inna iddata shuhuri inda Allah, abaye omuwendo gw'emyezi maaso ga Katonda giri emyezi 12. Mujjo mulimu emyezi 4 gya nkizo bw'okoleramu ekirungi. Era Allah atukugamba temweryazaamanyiizangamu anfusa ku myoyo gyammwe. Asobola okusaalira musaaliramu, asobola okusaddaakira musaddaakiramu, asobola okuyambiramu ateesobola kikole, asobola okugenderamu ogamba okuyatalina kyakulya kimuwe. Omwezi guno gwe tulimu gwe twayingidde mwezi gwa bbeeyi, tuyambagane, tuyamba abatalina. Bulamu bw'ensi bumpi, tuyamba abatalina, obulamu bw'ensi bumpi. Twebaza abantu mwenna tubadde nga tukowoola tuyambagane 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 tuyambagane, naye wallahi buli muntu akwata ekikumi kye. Nze mbeewuunya obudde ne bukya obw'okumakya tonnayingiza wadde ekikumi, nogamba wadde sinnayingira guguno omutwalo nguwadde Allah wange. Nogamba nti wadde sinnaba kubeera nga nyingiza wadde ekikumi, Allah kamuwa 1000. Ekyo nno mukikola si lwakuba nti mmwe bagagga abasinga, mukikola lwakwagala ali waggulu. Bane nsaba Allah alimu ebbaswaza ebbanga lyonna bye musaba bibawe ya Rabbi. Kwamwerekeza oli bwawulya bulizi nti guno omwezi gwe tuli mu gwankizo, mwezi gwa kitiibwa, wallahi n'omulaba nga akwata essimu ye. Abantu muli mu nzikiza, abamu TV ekolanga, wallahi olina akeera ku makya, waliwo omukyala ali kaleerwa abasiraamu ne puroguramu zino azigoberera ku makya, akeera n'atula ku TV ye bw'ati ayagala kuwuliriza sheekha agamba ki ku bigambo bya Katonda. Wallahi Mungu abasiime. Mbasabira Allah abaggulirewo, mbasabira Allah abataase. Abamu mukola bino bye mukola, katwabadde ekajara k'emisego naye nga abamu temutuukanga nayo, abalala temusuubira na kutuukayo, ne muzimba ne gye mutamanyi bambi. Allah abasiime. Abamu abadde twalina mu embaale naye nga mu embaale mumulabira ku TV, nga abamu muri Bulaaya, abalala muri wano Uganda, naye nga n'embaale totuukangayo. Musiraamu muyankubidde essimu ng'ali mbaale, nanga assalamu alaykum salaamu, seeka ndi mbaale naye ndagirira ku muzikiti guli gwe tuzimba, ulira naye gwe tuzimba naye yennyini yeetaddemu. Naga waakiri mpitayo ntekayo akasawo ka seminti. Bano mwebale projekiti ze mukutte z'amaanyi. Muyinza obutalaba mpeera zammwe kuno ku nsi, naye bwe Allah subhanahu wa ta'ala bwe buli kyakumakya n'abajja mu bulamu bw'ensi mujja kutegeera omulimu gwe mukola. Allah bwe buli kyakumakya n'abajja mu duniya mulitegeera omulimu gwe mukola nti gwa bbeeyi maaso ga Allah. So ow'omutwalo teweenyooma, ow'ebiri teweenyooma, ow'ekkumi teweenyooma. Buli omu nga bw'osobola bw'obojja, buli omu nga bw'osobola bw'obojja. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala adhan ngekutusibwako. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Dua after adhan. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. O Allah, Lord of this perfect call and this prayer to be established, grant Muhammad al-Wasila a high and special place in Jannah and al-Fadila a rank above the rest of creation, and raise him to a praise platform which you have promised him. Adhan ngekutusibwako. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. eyo eya MTN eri 076 444 222. Tulina wano Sharifu Mukose naye Sadase Ahmed Sara Mariamu Mariamu Kurison tulina Zaitun Nakate Idi Karuru Kotekane Baduru Sebyala naye awaddeyo. Naawe nsaba Allah akusobozese atera akusobozesa otegezeeko n'omulala naye ayitooku abeeko kyawaayo mu kusaka n'okubaliza projects ez'enjawulo. 0707 715 oba 0776 444 220. 0707
775 eyereta manya ga Karimu Kalisa oba 0776 220 ereta manya ga Salamu Charity. Ne business number ya feyo obanga oli wa Airtel oyinza okwekanga ngeri gyemba wadde ejjudde mangu abantu 20 be bayina okukomwako 2 nga waweddeyo ng'oyita ku business number onyiga star M85 star 4 star 9 n'onyiga yes ejja kukusaba business number. Bwe kusaba business number teekamu emitwalo 6 eyo business number 0 onyongera kasitote onyiga boti nti 6 olongoddamu ng'onyongerako 0 just kasitotuka wekusabira business number osooka noteekamu star M85 star 4 star 9 n'onyiga yes. Kati bwonyiga egenda kugamba nti enter business number yiga 6 yongerako 0 eyemu oyongereko 0 ezo 2 oyongereko 0 ezo 3 oyongereko 0 ezo 4 oyongereko 0 ezo 5 oluvannyuma onyige okay ekusabe amount bwere kusaba amount awo no teekamu kyosobodde otwogera kati akyasinza okuteekamu ennyingi yakateekamu omutwalo gumu mu 1000 yalina sente nnyingi olunaku olwaleero era nga ono ye Yidi Kalulu omutwalo gumu mu 1000 yakyakulembedde naawe osobola okutambulirawo okumusingako okuteekako 5 2 n'akakadde so teekamu zosobodde zonna okuteekamu oluvannyuma onyige okay egenda kusaba reference okusaba reference teekamu ekigambo salaamu oba erinnya lyo oba ennamba y'essimu oba ekigambo swadaka onyige okay ejja kusaba pini kati awo pini yingizaamu pini yo nga bw'ogima onyige okay egenda kubanga sente zo zijja insha Allah. Naam Sheikh Shafik mafada chika 17 zetuzayo kuba nti no tutuuka ku ssaawa 12 twongera ate mu dakiika zaffe ezo nga 7 okubaako kye tusoma ate nja kudda n'amannya eri abo abawaddeyo. Naam agambye Allah muswati takathur agambye nti alhaakumu takathur okkiriza kukulabankanye kukujja Katonda okuŋŋaanya emaali gwe nga tofaayo oba mulimu ki kasita gubanga guleeta riziki. Abantu bawangala mu nsi muno nga ye tatunuulira Allah mu mulimu gw'anaakola kasita gubanga gunaaleeta ssente. Kyova olaba osanga omusajja ng'ayagala musajja munne naye nga kyafa ssente. Kyova olaba ng'omuntu asobola okuwangala mu nsi muno n'akwata mabegakaawo ku mawulire baalaga nga wakuta abavuka 2 n'omusamize. Omusamize yatumya omutwe gw'omwana ne bamubuuza otuwaayo mmeka n'abagamba mumusoke muguleete mumwagala mmeka nemugaa gwe kasita otatuseera kati ne babeera ku muyiggo gw'okunoonya omwana ne bakwata omwana ne bamusala omutwe mu kumusala omutwe ne babakwata obagiraagira batyo babuuza yabawadde mmeka wallahi nga n'emitwalo 2 tegaawera naye nga basazeeko omwana omutwe gamba nga bafa emitwalo 2 gagenda kuyamba kikubulamu bw'omwana Adamu bw'otutte. Yes gye twangaliramu alhaakumu takathur kugambye oli ate muntu ku express n'amukuba ekiyinja naye yasendabirwamu ye n'agenda mu mmotoka nga gwakubidde emmotoka asanzemu omutwalo gumu 8 n'atwala omutwalo gumu 8 naye ng'oli amwasiza eriiso. Alhaakumu takathur oyakkiriza n'obulamu bwe bugende gutya ng'omuntu asobola okuyingira. Kyova olaba nze nti abaana bano ababawuba Allah bakuume abali ku mulamu Mungu abakuume kuba ssebo omuntu watuuka okuyingirira mu nju nga mwoli n'asumula byonna ku mmotoka kati weewuunye ate akuweereza n'otuula mu mmotoka nga ne gwovuga tomulabangako gwe gusoose omulaba wallahi n'omuvuga. Abaana ba boda Mungu abanyweze ovanga ku muntu saa 8 gwa kiro n'otikka omuntu aweese kibbaaga naye nga mugongo tumanyi kyakupulaningira guba mutima. Allah kyagambye alhaakumu takathur abantu kubalabankanyiza okuŋŋaanya
okuŋŋaanya oli tayagala kumanya oba mu package gyakuŋŋaanyiza mulimu haramu oba mulimu halaali ye kasita akuŋŋaanya alaba kimumala hatta zurutumul maqabir abantu batuuse n'okuyingira entaana nga bali mu kuŋŋaanya abantu banoonyeza eriziki bwegaana e Kampala n'agenda e Mubende bwegaana e Mubende agenda Nakasongola bwegenda Nakasongola abantu omugwako eyo nga yakubulako dda n'omusanga eyo naga wayi wadde eno twadde eno kiki amanyi riziki bumaali ono yatawaanya Ali ibn Abi Talib yagamba senga obwongo abantu bwe bateeka mu kunoonya edduniya mu kunoonya riziki bwe baali batedde mu kunoonya Allah senga abantu bagenda kuyingira ejjana ate nga ne riziki balina tuwa kubanga obwongo bwe tuteeka mu kunoonya edduniya bwe twali tuteeka mu kunoonya Allah twali mufunye ate n'edduniya ne tugifuna naye abantu obwongo babuteeka mu kunoonya dduniya kyobona bw'oli baazina ali mu kocha holding natasaala oli baazina atudde ku stage ya boda n'enkofiira y'obusiraamu n'elementi ye ng'agibisa enkofiira alinda musaabaze kyokka opposite waali waliwo omuzikiti tasadde abantu okunoonya edduniya oli awangaala n'omukyala emyaka gy'ena naye ng'omukyala wallahi tamuwoowangako alhaakumu takathur kubalabankanyiza okuŋŋaanya emmaali hatta zurutumul maqabir ne mutuuka n'okulambula kabuli ne muyingira entaana nabbi sallama yagamba senga si kutya kuziika bannammwe la sami'akum ma fil qubur nali bawulizza ku bannammwe abaasookayo mu ntaana kye baliko naye olw'okutya okuba nti temujja kweziika y'ensonga lwaki sikireeta bajama senga si kutya abantu kweziika ng'oli agamba kyenasanze ku limbo siyinza kuziika Musa abantu embooko zinyooka senga si kutya kuziika bannaffe nabbi aga n'alibawulizza ku biri mu ntaana Allah yalibawulizza kyovola yabiteekawo ng'ebitonde ebirala byebiwulira si bantu nolaba enkoko ng'ebuuka eva mu limbo ewulidde ennyondo nojanga n'ebirala byayo kungulu byonna bisaasuse biti kyewuliddeko obuwulizi Allahu akbar bannaaye tukuŋŋaanye bye tukuŋŋaanya naye Allah tumuweeko omugabo gwe bwe oyinamu emitwalo 5 gyonna si gigyo Allah muweeko ate muneezoowaddeyo zeezizo z'osigaze tezibangako zizo mu hadithi endala nabbi salama yagamba kuntu nahaitukum an ziyarati lquburi ala fazuruha yagamba nze Muhammad nali mbaganye okulambula entaana ala fazuruha kati muzirambule lwaki zijja bajjukiza okufa ojja tuuka ku ntaana ogambe ono ye mugagga gundi ono Ivan Ssemwange yasaasanyanga sente mu kibuga ono ye mukyala gundi ono ye haji gundi kati abayite waffe bagende bugerere ye waffe Saidi oyita enakasajja nogayi Mungu ono ye haji Katongole owawutoda ono Allahu akbar ogende ekigogwa nogamba ono yeseeka muzaata yebase wano twabadde Ruhama Allah oga nti oye Dr. Kalisa wallahi nga yafa n'ateekebwa mu ambulance wuuyo addizibwayo naye nga buli we bahita teri kudda wuuyo Bwayise wuuyo Busega wuuyo Kyengera wuuyo gundi wuuyo Mpambire wuuyo atuuse Masaka wuuyo Allahu akbar walillahi alhamdu naye nga byonna babikola bagenda muteeka mu ttaka takyasobola kunyega wadde ekigambo eyayina amakeeka wempe ali Ruhama nali mbaganye okulambula entaana nabbi wagamba ala fazuruha mugende muzirambule nawaddeko ne muganda wange Sheikh Mahdi Mugwisa ngenze kulambula ku ssomero lyeri eriweere mabega kaawo
nangamba nemuga entaana eringa baginyiriza nnyo nangamba eyo ya mugagga kalungi gwawulira nga yali omugagga w'ebizimbe mu kibuga wallahi ng'ali awo allah mwebasiza ala fazuruha mugende mulambule entaana mutegeere abanene allah engeri gy'abeebasiza mu kabuli ala fazuruha mugende mulambule mulabe abaana abato engeri gye mbasseemu mwana badde yakajja ku duniya mungu n'amutwala kitegeeza neyakafuluma ku duniya naye ali redde ate si yekka n'abamyezi 7 mu lubuto babasangamu nabo mungu n'atwala kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha nali mbaganya okulambula entaana kati muzirambule lwaki zijja bajjukiza okufa otegeere nti byonna obikuŋŋaanya naye ogenda kukeera olunaku mu nnaku nga si bibyo ogenze kumusinkana allah bwe boyinamu omutwalo gwegugo guwe allah boyinamu ebiri gigyo giwe allah weekend ngenda abagagga basevinga gwe sevinga kulwa allah twerekereze allah waali ajja tuwa allah mugagga ajja tuwa nawe kiba kikumi allah kyalina yarisivinga byonna abantu mu maaso ga allah tebaagala kubasoma abantu baagala basoma ku duniya covid yasooka omukulembeze yakkiriza n'agamba nti buli muntu aleete kyasobola okuleeta naye abantu baawaayo nga baagala kumanya gaabwe gasomwe pulezidenti era waliwo omukyala yawaayo 2,000 pulezidenti yamulemerako yamwogerako nnyo neyaleeta ekitole kya sabbuuni abo yabawa nnyo obudde toyagala allahu subhanahu wataala akwogereko ng'ali ne bamalayika be nga bakwogerako ku nusulu 10 ojje nga wazimba omuzikiti nga walimu abo abeetaba mu kuzimba mbogo togaana kuwaayo ekyo allah kyakuwadde kyoba otandikirako 07646 beyongedde sheekh alhamdulillah ate era nga n'abalala bakyawaayo ensonga y'okuwaayo bagitegedde nasuna mansura atuuse peter bakaluba naye aweereza abdunda hura kati yakyakulembedde omutwalo gumu 13,000 ate kwoteeka ne aisha bali ku ddembe naye aze abo be bannaffe abakawaayo era nsuubira nti bonna mbasomye dakiika zaffe zizo ndaba zigenderera oyita ku 07776 220 07776 220 awamu ne 0707775 okwonokoteeka ne business number eri oyo yenna akozesa Airtel Steel onyiga star *185 star 9 hash n'onyiga yes ononyiga yes ejja kusaba business number teekamu emitwalo 6 00000 onyiga 6 nayongezaako 0 endala 5 olwo nno n'onyiga okay ejja kugamba nti kati teekamu amawunti akulembedde wa mitwalo 13,000 naawe okisobola bwe kigaana kale waakiri ekisseeko wansi mu mbeera yonna bwobanga allah akusituddekoko nga kuwadde ku busobozi sinzaawo ate osobola okwongererako ddala ne zibeera emitwalo 2, 3, 5 kyonna allah kyakuwadde oluvannyuma onyige okay bwomala okuteekamu ssente egenda kukusaba reference wandiikamu kyonna ekikwanguyira oba namba ya simu oba linnya lyo oba ekigambo salaamu oba swadaka onyige okay ekusaba epini yingizaamu pini yo onyige okay sente zibe nga zituuka oba Airtel Steel 07775 oba MTN 0764422 eyo namba munange kwe tuyita bantu shekhe wallahi watunuulidde abantu abamu we batasuubira na kutuuka salamu charity neetuukawo ekyo nno kyongera nze ku lwange nsuubira nti kyandibongedde obwesige n'okugamba nti ake nninawo abantu bano olumu bwe muli nabo mmwe abatulaba abantu abo ababaliraanye bwe mulaba olumu ne bajja n'okusaba sigambye nti no temubawa mubawe naye ate
waliyo abeetaavu ennyo ffe betutuukako eyo bemutasobola kutuukako. Twagenze ne tuvuga ne tujjira ku koolasi ne tutuuka we twatuuse ne tudda ku maramu gwe bayita olw'ettaka naye nga lulungimuko ne tuvugako kilomita ze twaluvuze ne tuweta ne tudda era still ku lw'ettaka naye nga binnya ne tumala ne tuluvaamu ne tuyingira we twayingidde ne ntuuka okugamba Haji Karimu nti eno gye tulaga ddala wali ennyumba oba tewali nga tukyaleera ku ttakataka nga tukyalaba na buyinja obuloba olukubo lyatuuka litya ne tutuuka awo ne tukoma ne tweyongerayo ne tuyingirayo twatandise okukka mu biwonvu mu bikko kati waliwo ate wali nga emmotoka bweti yeggula ekkubo emmotoka nga yeringa yeggula ekkubo bweyitawo bweti ebisubi nga bigenda bijitako naye nga waliyo abantu abaliyo okutuusa we twatuuse ku bantu waliyo n'omuzikiti waliyo Allahu akbar walillahi alhamdu nga mutuufu beetaavu obalaba beetaavu olinga ne bw'omugamba obugambi era nalabye Imamu Kasozi kyamukutteko nnyo n'atukalaga nti ono bannange tumwongeremuko tumusondereyo ate oli tukole bwetuti n'agamba bano bomba wadde ekkanzu walabe bye yagambye nti abagenda bawa amakanzu essanyu lye baliko kati awo ogambira nti nga Imamu Kasozi insha Allah amakanzu ge lwe gagenda nange nsaba oyo mumunyongerereko emitwalo 5 gigino giweereza mumukolere bwe muti zizino ziweereza omuntu Allahu akbar. So abantu bali mu mbeera mbi salamu kyete jabba tukako kyosobodde kyonna kiweeyo kandabe abayongeddeko shekhe tugenda kuba olunaku olwaleero okay ne mukoda Rovis nga bulijjo era naye atuuse shekhe ogenda kubanga omaliriza olwaleero programu yaffe egenda kubanga ekoma mu maaso awo eddakiika nga 2 n'ekitundu okuva kati ffe ngaffe naye tulina mukadde waffe Hassan Mutaasa gwetumanyi nga Mutaasa Kafeero. Mutaasa Kafeero y'omu ku yakutte ettoffaali eddene n'aliwaayo okuzimba n'okumaliriza Kemishego Secondary School era alina ebyafaayo by'ekitundu ekyo na lwaki oba oli awugwali eyo wandibadde kati otukubira na simu nti mwatutteke mututte naye mujjaakange mu kanone mu maaso awo tugenda kuba nga tukuwa obubaka bwe ebyafaayo by'ekitundu ekyo ne byayogera ku ssomero eryo. So ffe bwe tunaabanga tusiibudde sigalako ajja kuba agenda kubanga obubaka bwe okutuukira ddala ssaawa ngeri nga zikunukiriza okuweera emu insha Allah ajja kuba awa obubaka bwe tosaanye kubusubwa n'okutegeera ebyafaayo. Sheikh ndowooza tube nga tuwumbawumba mu ddakiika nga olw'okuba nti obubaka nategeddeko ku budde bwabo tuyinza okwongeramu eddakiika nga 4 okuva kati oba 3 insha Allah. So baganda bange njagala mpumbewumbe nga mbakubiriza omukisa Katonda agubawadde Allah abawadde omukisa muli balamu Allah abawadde ku mukisa abawadde kaliziki Mungu akuwadde ku mukisa osuzizaamu ebiri bane togaananga kukola mirimu gya Allah togaananga muteekenga essanyu mu bifuba by'abantu abatalina teekanga essanyu mu kifa ky'omuntu atalina ensonga yankutteko nnyo jo oli ne bamuwa ekikutiya kyetwamuwadde ekiveere kya bbulu mulimu obuwunga mulimu sukaali mulimu kasabbuuni wallahi nga okukyetikka obwetisse okutambula Allah twaluddewo netugenda okulaba gwe twawadde wayisewo eddakiika nga 3 naye tumusangeyo mu maaso akyatambula akitadde ku mutwe masikini wallahi akitadde ku mutwe munayagambye munnaye nalwala amanyi sikyalima bulamu bwakaluba kyemunkoledde naye ngaekyewunyisa saba Allah subhanahu wa taala buli ali mu mbeera mu duniya munonge kunyiga Allah akusumulule bambi saba Allah buli ali mu mbeera ekalubye mu mbeera gy'owangaaliramu seka abantu bagattagatta edduniya balabe nga babaawo oli n'abeera awo bamubanja waakolera bamubanja waasula emyezi 4 bamubanja school fees kyobalaba buli muntu alina ebizibu bye ebimumala buli muntu alina ebizibu bye ebimumala ng'omu ani munene gwolabanga alina nabo balina ebizibu ebibamala oli abeerawo ng'alina ebbanja lya banka liringa bbanja lya banka
buli message gyalaba awulira erabika bubi buli kyalaba. Allahu akbar. Saba Allah subhanahu wa ta'ala dunia embeera etunyize ku nsi kunaku lw'enkomerero Allah tusanyuseemu na birungi ya rabbi. Kuba kinakuwaza okubeera ku nsi kuno eduniya n'ekaluba n'akhira n'ekaluba tulwane nnyo ate nga byonna bisoboka. Eduniya obutakusala kuba Allah agambye wala tansa nasibaka min ad-dunya, temwerabira nti ku nsi kuno mwinako omugabo gwammwe. Omugabo ku nsi kuno kweguli. Nze mbadde ngamba tulwane nnyo Allah tumusabe byombi, eduniya egonde n'enkomerero egonde. Allah aleme tugondeza duniya yokka akhira egaane. Allah agonze duniya, Allah agonze n'akhira kubanga mugagga byonna bisobola ahe n'atategeera. Bw'obanga olina sanyusanga munno atalina, sanyusanga munno atalina. Seko olidde emmere ogenda kuyiwa kasasiro, waliwo agyetaaga nga tekulina nva, waliwo agyetaaga nga tekulina nva. Oli yabuuza ebyogenda okuyiwayo biki, namugamba byagala kwonooneka. Oli najja n'akola kye batakola n'awunyamu naga nga mpulira tebiwunya nnyo, n'ali ebinyeebwa omuli mukene ebyagala okwonooneka, ye ng'alaba biramu okufaako n'atabugumya nakubugumya. Seeka gwe gy'ogambira nti sirya kawunga, waliwo akanoonya ate nga kawoomerwa ya obulamu bubeerewo. Gwe gy'owoleza nti omanye ebisiike, waliwo atagala kumanya ye biba bizze bisiike oba si bisiike yalya. Waliwo gwagamba nti nze bannaye sagala kulimba, nze enkoko y'akatimba omanyi nze sigirya. Wallahi waliwo oli nga tayagala kumanya oba nkoko y'akatimba oba yawa ye kasita kibanga kyakulya. Oyo atuuka n'ogamba nze nteeraako buli Katonda kye yakkiriza nja kirya. Buli ky'omanyi nti Allah yakikkiriza gwe yiwako sikiinaako buzibu nja kirya. So ayinamu omutima ogulumirirwa abantu abatalina. Oweerezanga kasente n'oga nti ako nkataddeyo abatalina kyakulya bafune ekyokulya. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga ffenna atuwa baraka, ajja kubeera nga ffenna atusumulira obulamu obulungi. Naam, Sheikh ng'agenda okuba nti no atusiibula atuwa edduwa anyongera kukujjukiza nti sigala ng'okyawaayo kubanga ekyo kyowaayo kya mugaso eri umma, kya mugaso eri oyo akyetaaga, era Salamu Chat egamba nti eteekwa okukituusa kwawo wekiina okulaga. Mu ngeri yemu era nyongera okutegeeza nti tugenda kuba nga tufuna obubaka obwa mukadde waffe Haji Mutasa Kafeero ayina annyonnyola ku byafaayo by'obusiraamu n'ebyafaayo bya Kemishego akono kwoteeka n'okutunnyonnyola ku ye nga ye agenda kukolamu ki kyanasobola ate era mu ngeri yemu naawe ali eyo oyongerezeeko okwo. Sheikh nsaba batuwe edduwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين آمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم يا مقلب القلوب بصواب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت. بارك الله فيما أنفقتم بارك الله فيما أنفقتم بارك الله فيما بقيتم. نسأل الله يا الله العفو والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا. أي الله سبحانه رزق يا حلالي إن تكفوا يا ربي وبانغ يوغلو جسي وبانغ نوجي إنجوازي وبانغ نوجي إنجوازي وبانغ يا حرام جتكوزي وبانغ يا حرام جتكوزي وبرامو برونجي تاسا بينكوي تاسا بين abatagaliza basabenswa abenugu abefutwa tugulireho obulamu ya rabbul alamin. Allah tumulule ebiganye we Allah okubeera nga tweyagala obulamu bw'edduniya ate ne ku akhira. Saballa agonze emirimu gyammwe asaasira abafu bammwe nakkirize saddaaka zaffe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Naam, kale bakadde baffe mukkiriza olwaleero tubenga bwetu program bwe tugenda eno okugikomekereza ffe okubaawo naye ku channels zaffe zonna obubaka bugenda kubanga bujja kyokka nga naawe atannasaala nsaba gwe obuwulirize ng'omaze okusaala wonna wona obusanga atannasaala ekyo ky'oba okulembeza naye nga eyamaliriza edda okusaala nsaba otebenkere obubaka buno bwa mugaso gy'oli. Kandaba waliyo asembeddeyo ddala okutuuka mbenga naye simu yazaamaanyiza kituufu gy'ali era nga ye Jamada Lwanga
oyo yasembeddeyo ddala olwaleero kyokka nga nkimanyi nti n'abalala mukyawaayo. Kale kambagaliza olunaku olulungi ate gwe ali ku Salam TV mpozi nkyogera kutegeeza gwe atulaba Salam TV kati osobola okufuna ku GoTV channel 392 GoTV Salam TV GoTV channel 392 Star Times eri ku 293 Afro Mobile awe tuli nnyo ate kuteka ne Facebook Salam Television. Kati ku saawa 3 insha Allah okutuuka saawa 5 ez'olwaleero ez'emisana tugenda kuba ne Imamu Kasozi mu programu yaffe eya Political Islam saawa 3 okutuuka ku 5 insha Allah nze ne Imamu Kasozi. Bagaza olunaku olungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno, yes, Salam TV is here. Play, pause, rewind your favorite TV show anytime, anywhere on the app.